You find a missed call. Did I be? Twaze wano lwaleero ekirimu ekyenjawulo nti ku teams zetwalina omulundi ogwasooka twongeddeko schools schools zaatusaba ne zitazanya mulundi guli olwokuba nti amasomero gaali maggale so twali tulina obbalinda basobole okudda ku masomero basobole okuba nti beetereeza so olwaleero twegwatiddwako amasomero teams 13 ez'abawala n'ez'abalenzi naye nga ekyenjawulo ekiriwo nti bo bagenda kuzanya Thomas and Uber meaning nti abalenzi bazanya bokka n'abawala bazanya bokka olw'ensonga nti mulimu amasomero mangi agalina nga gali single sex schools so tetusobola bafosinga kuzanya mixed team so kyekyenjawulo ekiriwo lwamu ekyo kiri nti nno amasomero badminton asinga azanyibwa mu masomero so bwe tukola liigi nga tugirese nga yabakulu bokka abaana abato ne tutabawa mukisa kuzanya mu liigi eno tuba tetugyeyo ekigendererwa kyaffe ekya liigi liigi eno ekigendererwa kyaffe ekisookera ddala kya development so tetusobola okubeera na development ku elite side nga tetuyinda ku schools so omulamwa gwaffe ogusinga tujja gwesigamya nnyo ku baana bano okuba nti nno bajja mu bungi tusobole okubeera nga tusobola okutrackinga progress yaabwe wano we tusobola obalabira obulungi nga bayimprovinga over time. Nze Oruhanga Edward somera ku Buckingham Junior School mva ku club gye bayita Entebbe Institute Club olwaleero tubadde tuzze ku CFK nga tuzze kuzanya league yawadde enyuma yadde era abantu be batuwadde babadde bazibu naye tusuubira omulundi oguddako tujja kukola ekisingawo zokuzanya liigi eno fine nina essomero erin sponsoringa naye njagala kufuna erisingako eryo nga i can play they go we go outside of the country bwe tutyo naye nga club yange erigayaaza Namuwiru Victoria nga ndi mu form 1 somera ku St Michael International School lwaki nimuzanya eno league okubeera nga promotinga talent yange ate ekirala okuyamba bazadde bange ntraininga ku Entebbe Badminton Club coach wange appeal bet. Thank you.